beautiful. How are you? Okay, how? What are you going to Akayimba togera ku kayimba siri muyembe. Siri muyembe Rema bwe yawandika. Ani yawanda bitamugera. Bamutamugera na kuwandika akayimba ko. Wamunyumiza mbozi bikwata ko wayimbira titi. Laba ngakambata. Angwata ko. Kati mbuza nawe toganya. Nze samwanda mbozi yani champions kayimba. No kagala no katuyimbira. Nayenga ensonga zina abantu bibadde boogera mwera Rema akayimba kayimbidde Kenzo era biki ebintu ebitu tobimanyiko yali akayimba kali atikogamenti owuliranga oli yawuliriza ebyo nalyo kawandika kati kali for all the people out there abayita mu mbeera ngeyo so nakayimba buli muntu ayita buli muntu ayita mu mbeera nga simuyemba ate nga awoyo mulango akoyo mulaba ngomu Tiana yingira. Kweto nakowa. Kweto nakowa. Kwanje? Tigena mbaza. Kakati Rema. Echo ngachimaze. Omwami musuza afulumiza rali akayimba akatadde. I don't care akali awo don't care. Tonna kawulira kona. Love don't care. Don't care. Akafulumiza madeni. Obadde wali mukola obadde atandise okukola kwegamba nawe obadde tonna kawulirako. Kandi wasi. Era kale kabadde kaddamu ebyo nga bw'obimanyi nga byo biri eri bye wayimbi kwegamba nga ffe tulabiraddala abadde abiddamu tetubisaze tetulabisala akayimba nkawuliddeko tolowooza naye nga kale ebigambo byaffe bisemba eri abakola ku Ebya television ne kayimba musiri miyembe. Yes, first of all njagala nsaba kayimba kukamalirire buli omu kakozesa ona weyagalidde oba olyanga message eyogera n'omuntu wakomayo wakakamutego wabanya kyayi kamutego waba tubadde tumanyi no batandise okulaba nga kebakamu kubabuza bakamute kamutere mu buli awulyanga olina gwolina okukabulya kamutere mu over and over until wanamanya nti ddala toli ki toli muyembe kati nawe okawuliriza emirundi emeka olunaku noze nakawuliriza dda for releasing it like so many times wali okakubyako ng'omwami waali nakawule nafulumiza atawulira tumanya Rema namakula binange bwate batugambye Ebya television nzemba tadde mama kutadde nengamba n'abantu amababe Kenzo babeedde tubasonde kumubeeredawo sawa nakuba mu government ya Museveni mulange muyambe ye abadde jawagira tuganyi fine government nga yo eyagala buli muna Uganda kuba buli muna Uganda wa mugaso kugwanga Uganda buli muna Uganda agata kugwanga Uganda nakyo kirina kukolebwa bakulira ba musician nga babadde bagenda mama kadaga nga bagende one ne bamugamba nti twagala sente twagala kutusa Museveni bayina okugenda okutusa ensonga zaffe information zaffe banaye tutyoboddwa tunyigiriziddwa wano senditi mu Kenzo by the way sisobola genda ku mukolo gwa mwami mulala ate era kugenda ku mukolo gw'abamalaya omukazi gwe bakeera ku matene bawoowa simanyi oba kwali kuwoowola oba kuwoowa sikolagana sisobola gatika bwengamba ndi kusasaddiikula bakiki mwine endowooza entono setonderanga kukasaleni kusaasira ate saawukananga nakasala nikusaasira era abantu abayingira mu nsonga zaffe mwandibadde muzibamuza ensonga za family gwe naawe gusajja gwe onkubira essimu nfiira kuŋŋamba kigwe kisira ndi wane wamma gavumenti ya Uganda okuyamba Kenzo tekirina buzibu ekiri era tewali nsonga naye lwakuba nti abaana abamu beetadde mu bintu batasobola kubeeramu abaana abamu bavuddeyo bwe byombuuza ebyokwambala enkofiira nga gavumenti egamba ejjako enkofiira why not nze siri mu gavumenti naye mulina embeera gye muteekamu nemulaba nemutandika okunafuya gavumenti ya Muzeeyi Museveni my friend gavumenti eriko mugigondere musobole okutuuka kugye mwagala nga muli balamu muleke kufuula bantu batyoboola bakulembeze nga ate namwe mwagala kujja mu bukulembeze onofuna otera respect nga omukulembeze aliko omutyoboola oba abatukulya kwe bali balagidde mu njega enkofiira oganyi muyige embeera y'omuntu tukulidde mu bantu tukulidde mu Buganda tulina okuwa abantu respect n'okumanya bwe tulina okukoma yensonga lwaki nva omusajja bunamawule butyoboola abantu mwana ze nakuba bannamawule okutyobatyoboola ng'abantu mumugenda mutyoboola abantu ebiwanyisa Kenzo onsanze mwana mbose temu mumutyobola abantu mumunyisa ne Kenzo toddangamu